Sooka najja ng'avuma ku posts zange. Inbox nga ne mubuuza, what is your problem? Bwe namu inboxinga n'angamba nja kukuba paka we nakusuula. Nekinkwatako nnyo ng'omuntu. So ne mublockinga. Bwe namublockinga, nakola video ng'avuma ng'ayogera ku tablet. Naye nga tablet gy'alaga mwe namwena mwagiraba yali njatifu, that is one. Yagigulira mwana we nga bagenda, yali graduation ya top class, that is last year. Abaana abaali bagenda mu primary, P1. Nakola video ng'agamba ebintu biri fake, ebintu biri biki. Kati ne tumukwata ne tugenda polisi. Ne ngamba sigendayo mbanoona omukyala, katugende mu mateeka kubanga mugambe naye mu buntu agaanye. Katukozeseko ku mateeka tulabe tugenda kukola tutya. So twamuyita ne tula ku Old Kampala. Ne ku Old Kampala twasanga file endala mmeka? Nnya. Ezize. Ezo y'omukyala. File nnya. Nga kuliko eyanusula. Waliwo omuwala omulala bamuyita Prima. Omulala saamutegeera bulungi, ndowooza neighbor we eyo ku kyalo. Then neeyange. Kati ne nga buli muserikale yeewuunya. File zonna nno nga za kuvuma abantu. Kwaliko ndowooza n'ey'okulwana. Kati ne tutuula ku poliisi ne bamubuuza kiki ky'oyagala, buzibu ki? N'agamba mu nsonyi, we nabadde nkoze ki? Nabadde ntamidde. Ne tukola endagaano. Si kirungi, biki. N'agamba nedda mu nsonyi, we kamikole ki? Kambijjeyo. Ne bamuta, ndowooza mulaba ne video, yagamba mbadde ntamidde, waliwo video endala ze yakola ng'ali n'omwana we, oba ogenze ku peegi ye. Ziri naziraba naawe. Naddamu n'akola vidiyo endala ng'era akuba bizinensi. So yalina vidiyo gye yali yakola ng'agamba nze I'll make sure nzija kudduka leero ne nkugulako male nkusabule oba musule bizinensi. E vidiyo ndowooza mwena mwagira bagi. Naddayo ne ndaba peegi ye yonna, nali simufollowinga, naye nagenda nga njagala zuula kituufu. Era we natandikira ne nga nnyina olwanirira ono omukyala nga mmaze okubiraba byonna. Kati omuntu yenna yenna nga mumaze okuva ku poliisi ne weetonda, lwaki obuddamu n'okuba bizinensi y'omuntu? Kati abapoliisi bennyini ne bagamba n'omukyala ekitegeeza ye takola ki? Tayiga, already yalina files. Ne bagamba mugende mu kkooti. Nga omanyi omuntu mutudde emirundi ebiri ng'omugamba ndeka. Ng'agamba kintu kimu, nze njagala nkusuule. That means bali bamusasudde era byonna byamaze n'ebikola ki? N'ebivaayo. Byonna byavuddeyo nze bivoice note 200 mu gulupu nga bamusasudde ssente akuba bizinensi yo ne bakola ki gulupu kinene. Exactly. Kati omukyala oyo we twagenda mu kkooti ne w'obeera gwe olina okuwa. Actually nze seewoza nako kuba omulamuzi yatunula mu fayiro ye n'atunula ku fayiro zonna eziri attached. Omulamuzi n'agamba naye gwe kuba yagamba osaba ekitiibwa omulamuzi, ndi maama nina abaana mu nsonyi we. Ne bamugamba obeera otya maama ng'ovuma abantu, oyina eno fayiro, oyina eno, oyina n'eno, abaana abo ogenda bakuza otya? Omulamuzi by the way teyamuwuliriza. Kati abo bonna abagamba mbuno free na suna, free na suna. Nze file yange eri attached with so many other files. Era ne mugamba nasuna nze nkusonyiye. Nayo ekintu ky'okoze si kirungi. Bwe batandika okugulira, balandoza bonna be baze bagula mbadde nga mbalaba. Mukube business. Nze mbadde mbiraba nga voice note zitutuukako eno munna mukadde association. Neŋŋamba bannaake. N'oyo Habiba Muhammad Kigundu. Actually yangamba if you don't give me 1 million nina gamba tableti tezikola. Yes. Waliwo ne gwe nalabya agamba mbwe yange ngenda gikuba wansi eyatike. Yange ngenda gikuba wansi bannange. Habiba Muhammad ne bamusindikira 1 million. Ne bamusindikira million ye emu ya senti, naye namala n'agamba wadde munsindikira era ngenda kukola ki? Kugamba nti ebintu tebikola. Bamusindikira ne sente. Bamusindikira sente yo Habiba. Mbu alime kukuba bizinensi yo. Muhammad. Ati nga omanyi mtu mbata niso kuti satisa. Muhammad walo Habiba Muhammad. Ono narumasi malaya. Oba Kigundu. Simanyi. Jasi. Ati mwona ngenze ntontobu toka nze sirina no. Sirina timu zendi timu no nonsense. Wali yo omulala. Ato mwona. Wali mlaba mita Muhammad.
Kati olaba ensonga lwaki abantu baneno bote bamanyi bulumi nze bwe mpitamu ng'omuntu. Era bwe bagamba tutunde teba UNBSC bakebere ebintu ne bagamba it's okay. Kuba ebintu sinza akola ki? Sinza mbikola. Ati Uganda erina amateeka. Mami gadget sisoko simbewo wanakati abantu bano balina owulira ebintu bino bulungi. Wulira kabaata. Bamuleetera n'abaaki bakyeke. Ab'amateeka bakole ekibalambula edduuka lyo. Aha, ba UNBSC bakebere ebintu, ebintu simanya bagambye ebintu biri feke, simanya biki. Naye enga, ebintu ebitakolebwa wano Uganda, nze nange nabisuubula, sigamba nti omuntu yakitutte eggulo. Like, why would you go that extra ku business y'omuntu? Ifo ky'okuddira ezo sente zoteeka mu bantu bakube business y'omuntu, lwaki toziteeka mu bantu ne bakulangira? Lwaki toziza mu business yo nga capital? Katole wajia seo group wa kompita unababade munga bagamba, muze nabatira akatale. Ze nabatira akatale, nze abuli muntu yogera kwa shintu gadget, umanyomu mami gadget yeka yeka. Izi nsonga zeba watewali nsonga. Mbabantu baguza na sente entono. Aha, wabaguza sente entono. Wabati bagamba, watonga laisi, wayatutira akatale, panangi. Kani chikeza abatu nda sente nita mkampala, mekasi wa mkampala. Ee, era begatta banji makube begatta bakubono bamusule.